Omwami oyo anvumidde emyaka 7. Simanyi lwaki, simanyi amutuma. Kuba n'okumumanya mbadde simumanyi, nga mpulira linnya nti Mukosuuna. Luli yakubanga amasimu agenze Mukosuuna wano. Mutusibyeko ebiyimba bya Misaki, musajja yakaddiwa dda, musajja yakola atya? Kati nga ne ba presenter bw'alemerako n'alukuba nga abaweereza messages zibawemula, abakazi abakulu n'owulira nga bakaabye n'amaziga. Kati emabega awo n'awummulamu. Kati ate yadde asimbudde nga mpita na mbizi. Embizi, mutusibyeko embizi eyo, embizi eyo, mutusibyeko embizi buli kibi kwega ku mpewo. Ng'akuba eno n'akuba eno n'akuba eno. Kati nali nze omanyi ebyange nsirika ne mbireka ne ngamba oli ajja koowa. Kakati kye nali nkoze nga nsirise, naye ekyanzigyeyo okumunoonya nga aba radio bonna bonna ne batula ne baŋŋamba Misaki tukooyo tuvuma, oba tofaayo kunoonya muntu oyo, ffe tukooyo tuvuma naffe emirimu gyokka tugikole ki? Bwe bamubuuza nga gamba alwanirira abato, simanyi ennyimba za Misaki zivuga nnyo, abayimbi nze mukulu nzekka, avume n'abakulu abalala tumanye nti alwanirira bato. Toyinza gamba nti oga lwaki Coca-Cola eranga, lwaki Coca-Cola emyaka 7. So kati ensonga eyo nange saagala kulumya. Kati for 7 years anvuma, so twagala kumanya akolera ani. Kuba tayinza kuba nti anvuma omuntu gw'otamanyi ng'ovuma muvume, tekisoboka. But kale katulabe amateeka kye ganaagamba. Merry Christmas, Happy New Year. Nyongeddeko ku myaka gye mbadde nnina. Kati 86. Ekyo si kya njawulo. Simbi, abantu bayimbye. Abantu bayimbye. Ekyo ekisobose. Si kibi. Kutwaliza awamu. Ekyo sijja kukikola, sijja kukola list. Nga nyimba ki ezisinze okunyumira mu mwaka guno zibafulumiza gwe z'owulira? Sigenda kukola list, wabula neebaza buli muyimbi asobodde okuyimba omwaka guno ate n'ayimba bulungi. N'abo abatasobodde kuyimba bulungi mwaka guno, there is always next time. Amazaalibwa gabadde gatya leero? Ama? Amazaalibwa gatambudde gatya? Amazaalibwa gatambudde bulungi era show yiyo egenda bulungi. Abantu bazze, show twatandise oziteekako ku 20,000 olw'okuba expenses ziri high kati nti omutwalo okola abantu ne bajja naye nga olumu tosobola nakusigaza nakusasula banno oba nakukola biki. So katugezaako okulaba kegende ku 20,000 olw'okuba ne expenses zirinyeemu. Twali tetusuubira abo abazze olw'okuba nti no lwekisoose okutandika, naye already abo abazze bazze bulungi era Yes, tubadde mu industry mabegakaawo ekintu kyaze ne kitugwira. Omusajja n'avaayo n'agamba ba celebrities abayimbi temweyonja, yakiisiza mu saaha naye n'amala n'agamba abayimbi bonna tebeeyonja mulondo. Saagala nnyo kudiscussinga bantu, nze saagala nnyo kudiscussinga bantu. Wabula kye njagala okugambamu nti olumu kamera zino bwe ziba zitutunuddemu, tucalculatinga ennyo olumu ebigambo bye twogera. Tebanga buli okizuula nti olina following, olina abakugoberera oba olina abakukkiririzaamu, ebiseera ebisinga olina okucalculatinga by'oyogera, kuba oyinza okumisleadinga oba oyinza okukosa abalala. Kati tukuze, tulina abaana, tulina abakyala, tulina bakoddomi. Olumu oyinza okunjogerako ekigambo nga kale oyinza okuba nga oli mutuufu, naye era eriyo amazima ge batoogera nga tegeetagisizza kwogera ku ssaawa eyo, okitegedde? So kati ennaku zino olaba nti waliwo ebintu oli n'asala busazi kigambo ku muntu n'akimusalako, ne wabaawo oli n'ayogera ekintu n'ogaa naye kyabadde kyetaagisa. So kati mu ngeri eyo nze nsaba bwe tuba kamera zino zitutunuddemu, nammwe mutubuuza olumu ebibuuzo ebituleetera obuzibu nti omuntu bw'aba tamanyi kubidoojinga mututomeza, kati nammwe mulekerawo okututomeza. Omwami oyo mbadde mumanyi era nga mwagala nnyo, era nga ffe abayimbi twafiiriddwa nnyo kubanga abadde mukwano gw'abantu bangi, talina mutawaana, endongo bw'etandika n'azina n'azina obuzina bwe, abadde alina obuzina bwe bw'azina bambi. In fact bangambye jjo nti bambi yali yafuna pressure nga yafuna strokes nyi, kati nga waba akola exercise ebiseera ebisinga adde akola exercise ya, naye Mukama amuwummuze mirembe, byonna ebyamusobako amusaasire. Okunyigiriza. Ya, ennaku zino okuteekawo show ng'eno okubeerawo expenses ziri so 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 and too high, kubanga ogenda okugamba nti kati show yino tutandise okuyimba, otegedde ogenze mu offices nga 10, ate nga buli emu esalawo, nga buli emu erina obuyinza obugaana okuva nga okuba ekipande. Kakati ogenda okutuuka nti kati tukola show, era ebyo ebyera bye bituleese okuba tugamba nti oba tukyuse ku muwendo gw'endongo tulabe oba tunaafissa, kuba ffe abamu gwe mulimu gwaffe. Otegedde, ffe abamu gwe mulimu tetuli redde kuguleka. Otegedde, guno mulimu gwe guweerera abaana baffe, gwe kola ki, tetuli redde kukola ki. So tusaba bannaffe abakola amateeka oba batuula eyo ne mututeeseza engeri gye tulina okutambuzaamu. Mukimanye nti naffe tuli bazadde, tuli baana, tulina abaana, tuli bazadde, mwe tujja ekyokulya, mwe tusasula bills zaffe, mwe tusasula byonna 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 mwe biva. Kati bwe baba nga batukolera policies kwe tulina okutambula, batusaasire. To be honest, akazito kanene kati eri buli muntu ategeka show. Akazito kanene, naye olw'okuba nti oba tolina kyakola, n'oteeka n'otala busatizaala n'ogamba nti kakati Mukama gw'okola ki, gw'omanyi. Kati bwe kikusala, abanyigiriza kulaba nga muva mu ndongo. Sisobola kuva ku mulimu gwange. Ate enyigiriza gye babayigirizamu n'ebisalo bitwala waggulu. Naye endongo kuyimba bwe baba tebakugoba mu ggulu, ku nsi okugobako otya, tosobola. Kuba naye mu ggulu okuyimba kwaliyo. Ya, terumulaba nga akikola. Akirwanako mpola mpola. Tusaba abali eyo batuyambeko abalala ne bayimbi bannaffe abaliyo, ba artists bannaffe, tuyambeko Hilderman ku ebyo bya kyeyatebolinga, oba oli awo kinaatuyamba. Omwami oyo anvumidde emyaka 7. Simanyi lwaki, simanyi amutuma, kuba n'okumumanya mbadde simumanyi, nga mpulira linnya nti muko Ssuuna. Luli yakubanga amasimu agenze muko Ssuuna wano, mutusibyeko ebiyimba bya Misaki, musajja yakaddiwa dda, musajja yakola atya? Kati nga ne ba presenter bw'alemerako n'alukuba nga abaweereza messages ezibawemula, abakazi abakulu n'owulira nga bakaabye n'amaziga. Kati emabega awo n'awummulamu. Kati ate yadde asimbudde nga mpita na mbizzi. Embizzi, mutusibyeko embizzi eyo, embizzi eyo, mutusibyeko embizzi buli kibi, kwega ku mpewo, ng'akuba eno n'akuba eno n'akuba eno. Kati nali nze omanyi ebyange, nsirika ne mbireka ne ŋŋamba oli ajja koowa. Kakati kye nali nkoze nga nsirise, naye kyanzigyeyo okumunoonya. Nga aba radio bonna bonna ne batuula ne baŋŋamba, Misaki, tukooye tuvuma. Oba tofaayo kunoonya muntu oyo, ffe tukooye tuvuma naffe emirimu gyokka tugikole ki? Bwe bamubuuza nga gamba alwanirira abato, simanyi ennyimba za Misaki zivuga nnyo, abayimbi nze mukulu nzekka, avumye n'abakulu abalala tumanye nti alwanirira bato. Toyinza ga nti oga lwaki Coca-Cola eranga, lwaki Coca-Cola emyaka 7. So kati ensonga eyo nange saagala kulumya. Kati for 7 years anvuma. So twagala kumanya akolera ani. Kuba tayinza kuba nti anvuma omuntu gw'otamanyi ng'ovuma muvume, tekisoboka. But kale katulabe amateeka kye ganaagamba. Merry Christmas, Happy New Year.